Uganda Lifestyle mikono jange muri mutyaje musinzira kubanga muwangalira mwebale nyo kubanga mubire nyo kubanga mtu agala mwebale nyo kubanga supportinga family yafe nyo yongedo kula nefuke ya amanyi kulo kuba mwe mwebale nyo mwebale dala ba miss kadama mugamba chi mpakazi limugia nene tuli muzite kati ya kampola mbola wenjo gede angabuli jo akanyumiru kafe akebi obulamu kawaka kumyeo no mkulu koja chitonsa wenjo gede angatoguse da mudwa yola fe okubanga tuogeraganya ku nsonga zi. Kakati koja. Tuina obuzibu bw'endwadde ezekikaba nyingi eziriwo. Church vudeko kubanga endwadde zino ziyitiridde mu bantu. Buli gwowulira akaba STDs, bakaba STIs, bakaba gonorrhea, syphilis, ebintu ebikulanga ekyo. Buzibu buvudde wa? Buvudde ku mu abasawo kiki? Ebiseera ebisinga nakugamba nti ministry ebyobulamu ekutira nnyo abantu abejjanjaba. Tinga tunaba kugula ddagala kulimira soko manye kye kikuluma naye abantu bangi nnyo omusanga nga ali mukwejjanjaba naye nga byejjanjaba sibye bitufu kitufu tukikkiriza nti candida kabotongo UTI gonorrhea nga bwozogedde endwadde ezo zonna ezire tufunira mu mbeera ez'ekikaba naye ate mu ndwadde ez'ekikaba yo tusobola tulina kaka nkuteeka question mark nga UTI UTI yono sibulilo wegadanga nti wamufuna. Oso kubanga tunaba kwegadanga ate wamufuna. Kubanga ndwadde zituzifuni yambifo byetugenda okukola mususu obeerukale obolusi wetu mu biyigo tanzize mu urinary process. Yeah. Nti toilet sibichi UTI yeteko kubanga iyo je tujijja. Wabulu omukyalo ono bwamalo jifuna atasobola ogispreadinga. Okuva ku musajja ogenda ku musajja saati aso kisigalanga ali spreadinga nga akoze eyambisa ebife ebyo ebyolukale kati oli n'omusanga nga endwadde zona kugamba nti ziyina mu steps satu. First step is primary stage nti omukyala bwaba yakafuna ka UTI leero ennaku bbiri ennaku satu etugiyita primary stage osobola okukozesa kyetuyita antibiotics oba osobola okukozesa any effective relief ekintu kyonna kisobola okukuyambako okuweweeza osobola okukikozesa kati mmanya nti anti ndi mu primary stage munaku ebiri ezisooka nsobola okumanya nti nfunyeemu okusiibwa okutonotono sinnakuba butulututto nfunyeemu okulumizibwa mu ndira n'okusiibwa sinnabundula mazzi gali amakyafu nsobola okumanya nti ntandiso kiwulira 1 week back that is primary stage webale nnyo so kuba munaku musanvu naku tano kubanga nakugamba nti omukyala singa afuna infection ku saawa nnya ez'okumakya naafuna nti ku saawa nnya ez'okumakya kisobola omutwalira essaawa nsanvu mu bbiri okumanya nti nina infection lwaki nti ebifo by'abakyala ebyo kugeza nga abakyala ebifo tundu byammwe ebyo ebyekyama biri acidic. Yeah, nti birimu asidi. Nti ngabona agamba nti katugeze ndidde nga kitwinemu ebyokulya tumanyi nti ebibyo bibeeramu ko asidi ng'emicungwa webale nnyo nga obulima awo obwo bo tumanya nti ezo nanasi zirina asidi si ye mungi naye olw'okuzikuuma sweetness yazo eri ebeerewo preservatives yemu ku one of the preservatives gye zisika okuva ku nakyo ku bintu byaffe ebiri nakyo kati enanasi ebeerawo ng'ebyo tubyogere kati n'omukyalo ekitundu ekyo okwekuuma nga kirina ebbugumu okwekuuma nga kirina kye tuyita tightness okwekuuma nga omukyala kuba abakyala bangi nnyo omusanga n'agenda bino ebyokukyalira ettale n'akyalira ettale ate n'atatuukiriza kati asobola okubeera ng'eno ebbali afuna ebirwadde olw'okuba nti nno ekifo ekyo kiri asidiki kibikontrolinga naye ate infection bw'eyingiramu ekuliramu okugeza singa nkeera ku makya n'engeri omusota nga guyingidde mu kituli n'enteeka ejjinja waggulu olowooza gufa embeera eri wansi eguyamba okkula wannyogoga wewookya kitegeeza wali 21 kati n'omukyala infection eno bweyi olwokuba nti ekitundu kyo kirimu akabugumu kigana akawewowewo saate kirinamu ne ka asidi awo yes nti asidi eyo infection ejja gyeyambisaako kko okulya ebintu ebyekule
eko ebugumu obunyogovu embeera gyesanzeemu egiyamba okuwangaala kyoba osanga omukyala ga nti nze infection nakaba naye emyaka etaano temukosangako weebale nnyo kati ate omwami bw'afuna endwadde yonna ey'ekikaba kimutwalira 6 hours okuva waagifunidde isaawa essaawa mukaaga endala ebeera eri yakitinze tulinani acidic kati abaana ab'obuwala endwadde zino ebiseera ebisinga janaagifuna ngeri mu primary stage n'akozesa ezo antibiotics n'abeera nayo eba tefudde wabula akawuka kaba katamidde ng'okasanga kalyeyira nga bwebwekekwona kukannaako kaga nti tikalinga katamiivu kati kaba tekafudde kasangaga nti nze nninga mutamiivu naye nga akawuka kakyali kalamu kati kaba katamiddemu buki biri byokakubye webikaggwa kakomo ne kabeera active kisoboka okubeera wakati w'ennaku 3 oba ewiiki 2 nekaddamu ne kabeera active kati noddamu n'okakuba obutu obulala ne katamiira yes n'olaaza ne katamiira kati wekiri bwe kakomawo kabeera kakomawo n'amaanyi mangi nnyo that is tubadde ku primary tugenze ku secondary stage kati awo omukyala atandika okulubirira atandika okuvaamukka amazzi amatonotono agalinga amata agafudde atandika okusiibwa wansi ennyo ebitategeerekeka atandika okugyamu nnika yengeriko date kati omukyala aba atuuse ku primary stage mu secondary stage endwadde eyo kati atera naye osobola okukozesa ebyo bi effective relief ebisingako amaanyi n'okozesa abamu neyali n'ateekayo empeke wansi ne zitta glands eziyamba omukyala okubeera ng'ayina amazzi glands ezimaking ekifo ekyokubeera weeti zikitta kati omukyala becoming dry nabukalu bano betwogerako kyonna tukyali ku infection yekozi yaakyo infection yajja negirabuukirira mangu yes kati awo eri mu secondary stage etuuka egenda mu tertiary stage omukyala afuna cramps periods ze zikyuka atandika okubeera nga omwezi mu nsonga agendamu emirundi emeka kambuzeemu katono nnyo mpulira cramps sisa nga tero zikala cramps nali ndoozoba kiri nomo omuntu okuba ne cramps zitinomo tekiri nomo omuntu yenna nga agenda mu periods zitateekwa kufuna payini yonna kiziva kwekyo infection muzajjanga neweyabira okukola kyetuyita HT hydrotubulation omukyalo oteekwa okukola HT oluvannyuma lwa myezi 3 singa oba tofunyemu infection naye singa oba ofunyemu infection olina okukola HT oluvannyuma lwa mwezi gumu na kitundu oba twanikuise okukirizinga mu nseke oba okwoza webalinnya oba okugogola emisuwa enseke kati ekyo omukyala ateekwa kukikola after 3 months singa abeera tafunyemu infection naye singa ofunamu infection okikola 1.5 n'oba ng'oyozaamukko mu nseke ebyonna tukyali ku infection yeereeta olwo tugenze mu eri tertiary stage omukyala atandika okubeera nti afuna ebintu ebifaanana bwe bityo addingana mu nsonga alumizibwa agera mu nsonga periodi ze zikyuka atandika okufuna obulumi obwekitali bwa bulijjo kitali nnomo eyo endwadde esumbuwa nnyo abasawo ngaffe okugijjanjaba kubanga wagamba nti nenseke zinnuma ng'omuddagala lya kulinza ng'omukirizinga ng'oyoza enseke aga nti payini zijja kuwumbe eddagala lino kuba nagga nti buli ddagala lyamanyi nti lya habu niba terijjanjaba ekyo kyonywedde libako kyerikuyamba mu mubiri gwo yes singa mbadde nywedde eddagala lya habu nga nyweredde ku ddagala okumanya nti zijjanjaba infection neetagenda nyinza okuyambako okustabilizinga hormones terikola mulimu gumu osobola oditeekamu ng'essaawa eyo okusinziira ku homanizi z'omuntu oyo ddyo liryaniriza nga ddagala lya kintu kirala era ekyova olaba nti tuba ne formulas ez'enjawulo lwakuba nti nno abakyala oba abaana uganda oba abantu baffe abakwesa eddagala lyaffe lino ery'obutonde singa jjanaga nti njaga eddagala lya alusaz n'olimu wali olina alusaz ne zikendera ate ne zikomawo akuga nti eddagala eryo terikola nezaaniriza kirala tukkiriza nti nsobola okukuwa doozi esooka ne habo medicine tumutwalenga eddagala ezzungu
Nira mweriva. Banku vya mabenda zo siwonye. Kangende mfune setamu. Ushegera. Ntinyede setamu siwonye. Kangende mfune diclofenac. Nidagali ganda bweriri. Ntinyfunye formula 1. Okusinzira kuchino. Gundi jemfunye mu. Siyo jemba denja gala. Kanzira yonchuse mu. Homonizi za anja ulo. Ngabula bantu kubantu. Ngabula bantu esangu mchangu antinze sinyo anga kudagala lya amazi. Na yenga bwe mba mwegasi ya chitaba chii ilingi tachiti. No sangu olinga asiba kuchikopo, ngabwe mwega tate wabu. Kati homo ni zizaji. Ziba zaga. Ulo. Ebyo olibe muwabu lala, nebyo vikuwabu lala. Kati wanabasawe batategeera, titukoti inga chicha tugendo kujanjaba. Ngenda kuchijanjaba antia. Ngenda kuchijanjaba nga mkoze saa chinachi. So autosimbe wonyesira, ensonga abaana abobu wala, mjete gereze munyo, ibalete debintu bino wamanga. Ekulete do kuluzinga appetite. Yeah. Ekulese okulemererwa okufuna olubuto mu budde. Ekuletedde okuddingana mu nsonga. Ekuletedde okufuuka mukyala nabukalu. Ekuletedde okuluzinga tight. Ojja kumbuza tight eruzinga etya mu bakyala. Tibuli omukyala lwako akyo tuyita dry sex. Kitegeeza omwami ekkubo lyayitamu. Yali ekolera. Nali ekolera. Kati omukyala kiba kimuleetera okubeera nga lastik ziri zita. Sole. Bwe zimala okuta, kitegeeza ogenda kufuuka omukyala na kifanyagala. Kati ate wano, abakyala bangi nnyabira onatamanya nti mbutuufu, sirina tayiti. Kano nkabawa. Walo exercise, tujiita kengele exercise. Eri kengele. Ne enojita kengele exercise. Kengele exercise. Si kengele. Kengele yene kakantu keba kola kalati ngo muntu. Okuvayo. Hizo kubanga ngombe. Ya moto kagambo kaluswahili. Bulichoncho ne chivuga ni chika ngo muntu chichita kengele. Ne enojita kengele exercise. Kengele exercise eno buli mchala solo jikolanga taze mengu. Atia. Kera kumachanga wakazuku kola susu. Mala musibe. Kola ko afu. Bobo inatampe ko bili. Soko fuka kechi tundu cha tampe ko siba. Bendo weke emili mjokola. Singa susu yota kuyite mu. Chitegeza. Tolibu binyo msonga za taiti. Na yes singula banga susu yaku. Isa mchitegeze visenge. Bia kola chi. Lasti katezi kuata. Eyo ye muku formula. Omuchara jateke duo kumanya. Nti netaga edagali ya taiti. Abantu bangi bali gula fanga. Omusajja ye yetago kuongera kusaizi. Ngwede tayiti ya jayi neemala. Nengu msaji yita guo kuongira kusaizu. Maina kuzina vana abobu lenzela vya nyo masturbation. Pakweseza nyo masturbation. Umusa nganga mbugundi mungachari mbubu kata na kwesa masturbation. Mbanga tena mono ona. Yali msaji anga. Awera. Ngabu hai simbe chigere wachi simbi. Mbumta chigere chambo. Gira wachi vahu wati. Badamu ne bachepi mkanti mbu. Kweli ne chigere. Waliwe yali nyo. Nekati ngena kuzina alinyo. Mkanti hii. Aka, si kachima inaku zina akasanke kaise muluja abami mwenyoma nyo size by the way landa wako leo kamubili habo jeli extra akoko kayamba koko vitundu vya gano gejane visituka nula erutu wade tulinyo kubachara nja kubadira webadde kati abachara ugeno kuchanga afunye embele fana na buwetu ugeno kula wanga yenye mbufumbo nga achivako nga embele tambula buwetu tana yabiyo bide tedama koko kwa ukana. Buli omukyala lwafa feeling obo mwami lwalemere lutuukiriza emirimu gyo amakaga kola ki ate mancha kuwagaza gayononeka. So mugezeeko okubeera nti nno mwekuumira ku mukutu Ugandan lifestyle omukutu gwenagambye ogugatta abantu ab'emirundi esatu okuva kwa soko wa downtown okuddako waneno kuwa wakati kati twamuyise owaki middle class tujene kuono wa waggulu gwe twandiyise uptown. So buli olabanga ekintu ekigatta abantu bonna chuwe nyo obudde obukimala era nze kujja kitonsa nabaga nti sina gundi wonna wembeera kasitono nya Uganda lifestyle nononya kujja kitonsa nonya mbichi bya yogedde jamu ebyo kabyo yagala byotayagala bireke ya yeah. Okay tuchali ku Uganda lifestyle nensonga zebyo blam nga tuline kujja fa mulungi kujja kitonsa okubanga azitukwasaganyiza. Okay tuchali ku Uganda lifestyle nebyo blam ne kujja fe mwami kitonsa wakuve mengo wano opposite Royal University. Koja, tuine nsonga ezi kwa tagana nebio bulamu. Tutu chamaliza nazo. Luwache na kuzuno, abasawo buli avayo.
alanga dagala lya manga kisajja buli omugo olira manga kisajja manga kisajja to mention but a few oina ligament plus viga because bitya you know bidina nabala banji balanga echo eri abana sima mbalula simanya because bitya ne yabachala bacha complaininga ndi yabachala asajja banafu amanyi matono manyi matono chichi amanyi chenagambye chiri nzira yo nkuza yoko na kugamba ko kuluna kulumwa nti ministry yobulamu yokugamba nga tonanywa dagala soko manye chewejjanjaba research gwe twakola research gwe twakola gwe twamaliriza ne bana Uganda twali munsi bagita Amsterdam Netherlands twali yao nga tukoze nti research abantu 85 ku 10 abami baina manye gechisajja abantu 15 ku 10 tebaina manye gechisajja kitegeeza 85 banji nyo abaina amaanyi g'ekisajja ekyo twakikolanga kiri mu nsi yonna ne tujja ne tukola research wa Uganda ng'abantu 98 ku 10 baina amaanyi g'ekisajja nga abantu abataina amaanyi g'ekisajja bali abantu babiri bokka abantu abangi nnyo abo kitegeeza abaina amaanyi g'ekisajja be basinga obuki lwaki byasigala mbitabo nga ku ground bikola ngozi lwa nsonga nti abantu abali ku ground bakozesa obu ground omukyala jana kwa nti omwami wange taina manyi ga kisajja kati omusawo atasose kwebuuza nakwate chupa ya MPP mani power plus naji musima tigendo muwo omusajja anywe eddagala lya manyi ga kisajja nasigala nga ali kyekimu omanyi lwaki aba ajjidde kyayina ate nayongerako kubulida manyi ga kisajja gayina ate gonywedde nywa kyotalina okugeza singo omusajja osituka bulungi naye ng'omala mangu oba toyina manyi ga kisajja kuba osituka nakugamba nti eddagala lya manyi ga kisajja linywa b'omusajja gwe tuyita omufiirwa impotent atasituka yatomerwa endiga impotent yanywa MPP naye singa weezuula ng'osituka bulungi naye nga towangaala mu kisaawe nakusobola kudda mangu kitegeeza awokozesa kye tuyita TFT HP ne Vigamen Plus naga nti buli kimu kibeeramu okukirizinga system ebbanga lyomaze nga olaba ebifaananyi bya pornography ebbanga lyomaze nga o downloadinga ofuna wet dreams okola phone sex yo masturbation yonna nti oluso ofuna phone sex tujimaze wet dreams tujimaze oyinza okuba okola withdraw method eyo nayo mbi nnyo n'okulaba obutambi pornography ebifaananyi ebyobuseegu kikuleetera omusajja okukka kye tuyita testosterone hormone level bwe twogera ku testosterone hormone level kirungo kibeera abasajja kiba making okubeera n'embavu singa kikuggwamu ofuna kye tuyita high sensitivity on your dick nti ofuna amasanyi ennyonyogeze nnyingi ku mutaka ng'omwana ow'obulenzi bw'ofuna ennyonyogeze ezo olw'ekirungo kiri okuggwamu nti omuntu ne bakwata bukwasi mu ngalo n'akwata diiki yobwati n'akunyweza osobola okulirizinga amazzi kubanga ofunye akabugumu ne guwulira ennyonyogeze kwe kulaba ng'oteekayo eddakiika bbiri mu kisaawe ne bakkuba ekkuuli n'okomawo ate n'otaddayo omanye naku zina abaana bonna ab'obulenzi n'amaze kizuula balinga nnyonyi ya Ethiopia eneeyagwa mbwengula eddakiika mukaaga bwegwa tesituka ne kati bakyaginoonya weyagwa teriiwo be baana b'obulenzi ab'ennaku zino so bw'olaba ng'embeera eyo ekutuukako naye ng'ositu kanga mbwengula omala eddakiika mukaaga bw'ogwa todda oba weetaaga package eno TFT HP ne Vigamen Plus si ddagala ly'amaanyi ga kisajja nina kye tuyita MPP eccupa eyo Money Power Plus enywebwa abantu abo bokka batalina maanyi ga kisajja nga gwe tolina tositukirako ddala naye singa obeera ng'ositu bulungi nnyo naye nga towangala mu kisawe nakusobola kuddamu weetaaga Vigamen Plus ne TFT stroke HP bye weetaaga kye twetaaga kiri kimumba na Uganda si maanyi ga kisajja bagayina bawangadde batya mu kisaawe n'okusobola okuddamu y'ensonga yokka naye ng'ekyamaanyi ga kisajja tukiveeko bagalina kakati lwaki abakyala basigadde bakomplaininga anti abaami tumanye kiki kye twetaaga okwejjanjaba omwami wange yeetaaga ddagala lya maanyi ga kisajja
Nonye ago. Netaga wangale mchisawe na kusobola kudamu. Nonye echo. Ne ministry yobula muni na chiba gamba da. Te kukiriza kujanjaba nge ndwa dejo janjaba. Tojimanyi. Janjaba manjiga isaja angadalo mtu tena manjiga isaja. Tasituka. Bumarumu wa manjiga isaja na asituka muwebi muangaza mchisawe na kusobola kudamu. Mbufunze. Tuetaga prescription. Bajita prescription. Yeah. Eyo msao. Mm. Before nga wakumani chokolachi. Chozako. Bade sawa kujosi bila bantu ba. Abalabi bafabalunji, abalabi omukutu, ogucha sinzo kunyumire nyo, abana Uganda, gubaita Ugandan lifestyle, ogunyume nyo na gambo ogukonekitinga, abantu bonna aba wansi, owa wakati na asemba yodaro kubero wagulu, neo beranti ojake birunji evi evinyuma, tewera biranti noko jachitonsa, nange embera ko, ne beranti nyongero kulambulula, na kuguka nyo munsonga zamaka, era nsangibwa Mengo wano opposite Mutesa One Royal University, janguyo nga ononya ne simwe zozola ba, zona zozola ba wansi, berango zikubako, oyogere ne koja chitonsa, habiringa zobolo kuyambako, baga anti evi woma, bigwa biocha na efe, tebigwa, tukusuni yako busunezi, linda katundu akadako. Buluwiki. Buluwek tuongele kubanga tuli naye nga atuweleza obutundu okabaka ludde olusi wabalu ebabitukutemuko naye tubaje tuli Uganda lifestyle mwebale nyobele dala.